oyagala okumanya ebiva mu nsonga z'ebyemizannyo, omupiira, ebikonde, ensero, Formula 1, emisinde wamu n'emizannyo emirala mingi mu programu Akanya The Sports Penalty. Akulamusizaako nnyo omulungi ali ku MRL TV eno programu Akanya The Sports Penalty amwetogerera ebyemizannyo okuviira ddala no mu ggwanga erya Uganda okwetoloola ensi yonna tubadde n'empaka za UEFA Champions League, UEFA Europa League, empaka za Stanbic Uganda Cup zisobodde okuba nga zibeerawo. Ingina Moses Magogo yategeeza nga bagenda okuba nga yeesimbawo omulundi ogwokusatu mu studios ndi Kigozi Hudson Jeff nga bulijjo okuba omwanjuzi wa programu eno, wabula olunaku olwaleero sobodde kuba na muganda Kalibala Timothy naye kyanjawulo ekiriwo nti nina abagenyi babiri nenda kubasaba beeyanjule ate tujja kuba nga tugenda maaso n'okuba nga tunyumyanyumyamu nabo mu nsonga z'ebyemizannyo. So okusookera ddala nnyo nsooka okwebaza omutesitesi wa programu eno ne mwebaza ebirungi byagikoledde na biki byonna amanya n'eddoboozi nze Nteza William musajja ow'eggomba ava mu ssaza lya Kabaka ery'eggomba kyemmanyi tuwangudde empaka ne guno omulundi ogusembyeyo nga tukuba buddu sijja bigenda wala kandeke ne munnange yeyanjule. Mukamani saba mutesitesi wa programu eno kweyanziza nnyo omulimu ogw'ensuso gwokola ogw'okutumbula sports wawa ne waffe Uganda n'ebweru w'eggwanga era amanya bampita Kayongo Ivan era ne musajja w'obulemeezi asingamu okuba the most talented boys bamutyaba bamanyi bakakaire bonna bali musaza lyaffe. Okay. Kati wano we tuba tutudde tuba ku lujjuliro noluba lujjuliro lya byamizannyo waluba lujjuliro wano tuba tugenda kusunulirako ku mupiira, tukusunulirako ku bikonde, tukusunulirako kwegamba tukuwa akasavu kanyama bwe ziba nga nsonga za byamizannyo. Naye gwe omulungi yazaalibwa olunaku olwaleero njagala okuba nga nkutegeeza nti ennaku z'omwezi nga 9 omwezi gwa April wazaalibwa n'abasambi 2-3 bensobodde okuba nga nfuna olunaku olwaleero. Wazaalibwa n'omusajja Blaze Amatuwidi asobodde okuba nga weza emyaka 33 egy'obukulu. Jjukira nti ono yaliko mu club n'afa aba Paris Saint-Germain wamu ne club n'afa aba Juventus. Yawangula ekikopo kya FIFA Club World Cup FIFA World Cup embasa erabidde omwaka ga 2018 n'omusajja Robbie Fowler wamu ne Jovan Lesouso omupiira kubira eri mu club n'afe aba Tottenham Hotspurs. Mukulu William ne mugana nange erinnya ndyerabiddemu kati ninaye saali nzizikizamu Ivan. Njagala tutandikire ku nsonga eziriwo essaawa eno wano mu ggwanga erya Uganda, ensonga mu kitongole kya FIFA ekya Federation of Uganda Football Association. Essaawa eno kiri wansi wa mwami Moses Magogo. Magogo yavuddeyo n'ategeeza nga bagenda okuba nga addamu okwesimbawo omulundi ogwokusatu. Jjukira nti yajja mu offisi mu 2013 angaddira Lawrence omulindwa mu bigere, wabula ate afunnyemu okusoomozebwa okw'amaanyi olw'okusalawo kuno nga balala bagamba nti Magogo alo yawangudde ekifo kya Budyope East ogenda mu Parliament, entebe ya FIFA agireke asobole okuba nga agirekera bala. Simanyi ndowooza zammwe kutya kusalawo kwa musajja ono. Sebo omutesitesi era nnyongera okuddamu okwebaza olw'e programu eno gy'oteekateeka n'otukyazaako wano ku lwansonga y'Amagogo eyo oba ku bya sports ali waffe mu ggwanga lyaffe lino erya Uganda. Nze nanditwagidde Magogo okuddamu indasitule y'ebyemizannyo olw'ensonga ezo wammanga nti Magogo ye musajja nga tannaba kuwummuzibwako kuddirwa mu bigere yali atadde eggwanga lyaffe ku mutendera gwe twagala. Weesanganga nga Uganda ebadde equalifyinga mu tournament ez'enjawulo netuukako ku mutendera gwetuuseeko. Naye obudde buno omusajja alimu obudde buno Lawrence, omusajja alimu obudde buno atwala FIFA akyalemereddwa okukola nti Uganda etuuseeko ne mu mpaka ez'enjawulo nga tekyalina gyeraga, etuuseeko netulaga nti ebaddeko ku namba 2 nga ekisigazaako kufuna kabonero kamu equalifyinge naye neremererwa. Nsonga yaki eyo nti ekitongole kino ekikulira ebyemizannyo wane waffe Uganda kyezizza nnyo ensimbi
abaana wekanga nga abaana tebaweereddwa musaala ate nga abaana balina abakyala kati omwana naye tajja kuwaayo obusobozi bwe bwonna asobole kubanga atumusa ttiimu yaffe akutuusa ku kye twetaaga ng'Uganda wano n'olw'ensonga eyo nandirabye nga Magogo asobola okudda n'ateekawo omusingi ogw'amaanyi naye wogambidde ddala nti awo ekitongole kyezezannya ensimbi ndowooza twogera ku kitongole basically mu FUFA amaaso gasooka genda ku Magogo kubanga yakikulidde ekitegeeza ekitongole kino tuba kyedizannya ensimbi definitely kiba kiraga nti leadership ya Magogo ebulamu ye era ddala nga sikirumamu leadership ekyabuliramu ddala olw'ensonga nti weŋŋambira nti ekyabulamu weekanga ng'omwana asambye emipiira egy'enjawulo kangeze nti abadde wakufuna emitwalo 3 ng'omusaala n'aweebwako emitwalo 10 omwana oyo tomusuubira kuwaayo kyeyandiwaddeyo ng'aweereddwa essente ze zonna yes omwana oyo ajja kuwaayo kitono era ajja kujja ne mu kisaawe ng'agamba oba batukube naye singa omwana oyo aba aweereddwa ssente ezimala n'afuna ne kalawense ajja kudda ewuwe nga musanyufu era ajja kuwaayo ekitakisi ekirungi William kyosoose okwerabira nti national team si mulimu wabula national team oba ogenze ku mulimu gwa ggwanga ate ekisooka ku national team toba ku contract nti nina contract ya myaka 4 nenda kuba nfuna emitwalo gya pound 25 oba emitwalo meka 25 egya week wabula national team nga bw'olaba ekitongole kyafaana ekya FUFA kiri under the Ministry of Sports so Ministry of Sports eyina omutemwa gwekwata newa FUFA kwetetenkanyiza abokuliisa abazanyi ba Cranes ebyokubatambuza n'ensako yaabwe ebeera okwo sigamba nti FUFA eri awo national team bwesamba eyingiza ssente nnyingi ezigenda okulabirira abasambi ne campaign eziba zigenda okujja mu maaso mukama wange ku lw'ensonga eyo kansooke nkubuuzeeyo ekibuuzo kyemmanyi nti omuntu agenda okuweebwa omulimu ateekeddwa okuba nga amanyi the specific amount gy'agenda okukolera abazannyi bano bagenda okwegatta ku ttiimu ey'eggwanga ng'amanyi ssente mmeka zensambira omupiira okuba nga nkola ki nga nfuna era kyemmanyi wabeerawo oba katukayitenga ka document akawandiikibwa nti for example nti Massa yabadde kapiteeni w'eggwanga tebuvuddeko right now tulinako kapiteeni Onyango naye Onyango obudde buno ateekeddwa okuba nga amanyi nti ku ttiimu y'eggwanga ngisambira naye nina ofuna omusaala bwe guti era singa sigufuna kiki ekituukawo kiraba ekyo muganda wange olw'ensonga eyo nze kye nandikomentinzeeko ne ŋŋamba nti abantu bano abaana bano babalidde nnyo ssente zaabwe ne batawaayo kyebandibadde bawaayo bw'oba oleesa ensonga z'abaana okubalira ssente tubadde mu mpaka za CHAN bwe twakoledde obubi ennyo tiimu baana basambira ewaka naye bakomye ne batandika okubanja alawense yaabwe Magogo yabadde ayogerako mu press conference emu yategeereza nti agenda kubanga akoma ku ntebe ya FUFA yakiyita shite football nti babanja ki bakola ki so no kiba kyeta ebibuuzo bingi nti kiba kyetagisamu ebintu ebimu okuba n'obugumiikiriza oba obukakamu okuba nga ogumiikiriza kuba ekyamazima tebalina kyamanyi kye baakola ate tebasobola kuteeka ku pressure yakuba nga bakusaba ki ssente Magogo yategeezezza nti okuba nga yasazeewo okuba nga agenda mu parliament yagendedde ddala wali we batemera omanyi kyangu nnyo okubeera gye bajjulira ne gye batemera so yagenze ayongere okuba nga atemera ministry y'ebyemizannyo oba sports oba n'ekitongole kya FUFA ensimbi eziwerako okulaba nga kiddukanya bulungi emirimu gyazo ajjukira nti FUFA wansi wa Magogo tubaddeko n'ebintu ebinjalo bye tutuukako bwe yajja twalaba Cranes ng'eddayo mu mpaka za AFCON twetuta emyaka 39 ne tuddayo twagenza emirundi 2 egy'omuddiringanwa guno gwe gwaganye essaawa eno yayanjudde campaign empya World Cup 2026 gitusuubira okubanga enaabeera e Canada Mexico ne bannaffe mu America atulabyeko ku leadership ya Magogo ng'azimba ebisaawe ebiwerako Kadiba Emmengo wano eri under construction atusuubira Nakivubo okubanga gwe essaawa eno newankubadde gwe bagikwasa alabika akola nnyo ebyokwegasa okusinga ebinaagasa ki eggwanga so bana Ivan ensonga ya Magogo ono ogiraba otya nti Magogo wabanga ddala yasazeewo atumwesige FUFA delegates bamwongere ekisanja oba ave tulabeyo omulala
mukama wange mpade nsooka kusaba yakatu kano nsooke kaisewo nga mukulu Ivan ono tannaba kubanga ayisaawo ebibye njagala era okubuuza ekibuuzo nti Magogo yagenze n'agamba nti babanja ssente zaki tebasambye mupiira omupiira baba bagusamba kati ate waki kitwalibwa mu palamenti okubuuza nti abaana abo ssente ze babanja za bukozi bwaki ng'omupiira olwedde gwasambiddwa ne guggwa tukimanye nti mu mupiira wabeerawo okuwangula n'okuwangulwa abaana bawanguddwa sigamba nti babadde tebamanyi naye ttiimu eri yabasinzeeko obwagazi yesebo nja kuzaayo kwemabega katini nti wabeerawo okuwangula n'okuwangulwa naye kino kiviira ddala mu nteekateeka ze mba mukoze atujjukira national team the Cranes abaana basamba omupiira ogwa CHAN basukka ne bagenda ne bakola campaign e Dubai ne basamba pre-CHAN main tournament gye bakolera obulungi ennyo ne tubalabamu essuubi lingi okutuuka ku tusaawe ne basaba okulula kitono yezimu ku nsonga ezaviirako n'omutenzi Jonathan McKinstry okuba nga addizibwako nnyo ebbali oba nkuzemu bulungi abana Ivan endowoozayo sebo tesitesi era nnyongera okwebaza okumpakisa kaneeno okuba nga ntuuse eddoboozi lyange eri eggwanga omutendesi ono pulezidenti ono Magogo tabadde mubi as such tumuprovinzeko mu bintu ebimu netulaba nga ali proven. However, ebiseera ebisinga omuntu walwa nnyo mu kintu tatuuka ekiseera n'ayonoona. Magogo ono nze lwe mba mu creditinga, I can give him a D2 Why? Because alina ebintu bingi byatutuusizaako byetwali tutasuubira okuba nti atuzizaayo mu AFCON ate nga twali tumaze ebbanga ddene ate tugendayo. However, tuyinza otunira Magogo ng'omuntu naye nga ne hailake bana bamuli wansi bali batya kiraba omupiira gwa Uganda guno gwetaaga omuntu agenda okuzimba nga ne organization gyalina wansi ki nungi. Tulaba mukadde waffe yaliko president w'ekibiina ekyo ekya FOFA Lawrence Mulindwa. Lawrence Mulindwa alina ekintu kimu kye yagenda okutuyambako okuzimba sports w'eggwanga lino ate era ng'akyamuzimba. Lawrence Mulindwa yaddayo wansi n'abuildinga abaana. Tulaba nti abaana bonna abali ku under 20 abasinga bano bakakoza Dereki Bamutyaba abali ku 17 Tyaba Travis bonna omukulu ono Lawrence Mulindwa yakoze ki yali mu building. However, nti waliwo kiki naye waliwo process awo abaana bebabuliramu kati nga ono yali ku kitende yali captain waabwe Zaga simayo ba naye Zaga ali musambi bulungi of course Zaga nga asamba bulungi akapiira naye Zaga okyamulirako sebo ali mu police eyo naye tatera kutandika naye nga Zaga he was one of the most talented player and to me was the best was the most talented so Magogo nze tenyinza okugamba nti Magogo it's high time asoka aveeyoko tunoonya omuntu omulala naye nga tetunabagamba nti aveeyo balina amendments ze bakola mu constitution ya FOFA nga balinga balaga nti okubanga weesimba ku bafa president olina okuba nga omaze emyaka nga 7 nga olina ttiimu gy'omanaginga asa wano yagezaako okubanga ajjamu Alan Sewanyana owa Katwe United akuba twamulaba nga Sewanyana ono entebe eno yali agitunuulidde awujjukira no yatwalira Magogo mu kkooti etawulula enkaana mu byemizannyo alyoka musingise omusango gw'okubanga yatunda bubi tiketi za World Cup ne Mujibu Kasule yagirowoozako kemabegaawo oli ne bamubaninga so omuntu yekayeka alinga ali mu bigere ebituufu ebyokubanga ali entebe eno ye vice president Justice Mugisha ate tesuubira nti Mugisha asobola okukiikira Magogo essaawa eno akakookolo sebo ekya Justice Mugisha nange nkiwakanya era si ye muntu gwe nsobola okuddaawo nempa go forward aje mu kwa president wa FOFA because kino ekintu kyetaaga okuba nga oli social n'abaana bamanyi mukulu Lawrence Mulindwa omulaba
nsanyusa nnyo simanyi lwaki ku mulundi gwe kyagaana naye Lawrence Mulindwa ye musajja gw'osanga ng'abaana ba Kitende ate si 50% abamanyi n'amannya ekyo tulaba nti coach oba president singa obanga abaana olina engeri gy'obakwatamu eyo kibayambako oba building am confidence n'okumanya nti bali wamu kuba Mulindwa abaana singa bwangula omupiira abakwatira sente nakolaki nazibawa Magogo kyesimanyi kyakolaki nti oba akikola abaana ku ssaawa ya leero bajja wano ne basamba omupiira ne bagamba bali balina genda mu nyonyi gavumenti yabawadde sente ne bacomplaini nga twagende mu kibaasi bagende mu mbeera mbi babanyweseza amazzi ensonga z'amagogo kirabika sizaakugwa leero naye tujja kuba nga twongera oyisharinga ku mikutu kyaffe gimugata abantu ojja tunonya ku MRW TV ku Facebook ku YouTube ojja kunonya Real Sports Kingdom ku Facebook ojja kuba nga ogenda maaso n'okubanga otufuna nga amagogo yabadde yakamala okwogera nti abasambi ba CHAN ati kye baakola site yune abadde yakegata club n'affe ab'e Sudan eya El Merreikh contract ne baterminatinga asimanyi lwaki abazanyi baffe bagenda nnyo ebweru ate contracts zaabwe ne zigenda maaso n'okuba nga ziterminatingibwa mu kaseera mpaawo kaaga simanyi ndowooza mwekwe ebigambo nga 2-3 tugende ku kiddako okusookera ddala mukama wange ekireetedde endagaano z'abaana abo kaŋŋambe kukansolingibwa kubanga tebafunye musingi gumala tetuyina bakitunzi bamanyikiddwa oyinza okwesanga singa omwana oyo abadde n'ekitunzi ng'amanyikiddwa bonna mu ggwanga n'eri gye bamututte endagaano z'abaana abo tezandisaliddwako tebandisaliddwamu weekanga nti neeno gy'avudde ewaka adduse buki buddusi n'agenda anoonya omulimu anoonya akawogo ewalala ate ekitali kituufu omwana alina kuva ewaka ng'alinako connection n'eri gy'alaga ekyo kintu ekyo kimuyamba nti ne baba bagisazeemu endagaano ye afuna amwolereza naye ekyokuba nti yeetutte yekka talina akamuyamba mu banking era bibyo byetugenda okulaba wano ewaffe Uganda ng'abaana bakomyewo ku butaka ng'eri bagobeddwa site kyeyune tetumanyi wawanadde oba nakoma mu URA kubanga yo ekifo kikyeriko kubanga kikyaliwo Uganda Premier League tetugenda kubanga tubana mpaka weekend eno mpaka ezo zijja kubanga ziddamu omwezi week ejja ennaku zomwe zijja kubanga 13 tujja kubanga tuzimenya mu week eyetandika week eno atubadde n'empaka za UEFA Champions League n'empaka za UEFA Europa League abangi batandisedde okuba nga batuwa essuubi nti no tunaasobola okubalabako ku mpaka eziddirira ez'akamalirizo njagala tutandikira ku mupiira gwa Real Madrid ne banafu aba Liverpool omupiira ogwo Liverpool yagwa ku kibambulira musajja abakwata goozi zaali 3 Vinicius Junior ne mwana mulizima ku Asensio mpoziko ne Mohamed Salah bwe tumanyi tatera kusubwa olwoba otya osuubira Liverpool eno okubanga enakola comeback oluvannyuma lw'okuba nti Barcelona asooka n'egikwata 3 obwere tujjukira Champions League erimu yakuba Spurs anewangula ekikopo Barcelona asooka ne bakota first leg 3 bwere ne bajja ne bagikuba ennaku bwerere ne bayitawo onaasuubira Jurgen Klopp n'eno ttiimu evuya obuvuja essaawa eno emiridde mu kifo ekyomusanvu ku mpaka z'ababinywera mu ggwanga erya Bungereza okubanga enaasobola okubanga ejjamu ya Real Madrid erabika nti Zinedine Zidane akutte ku manduso William sisuubira kabbaka yonna olw'ensonga nti Liverpool engeri gyeyimiriddemu obudde buno eyunguza n'ezziga yatulimbalimba omupiira bwe yawangula ekikopo gye buvuddeko ne kati tuzze tulaba abazannyi baayo bakuze bayingidde third floor ba Mohamed Salah era actually nze kyenyinza okwogera ne ku ekyo nti bandifunye omuzannyi agenda okulipressinga Mohamed Salah Mohamed Salah takyali future ya Liverpool ate abazannyi abo ababiri Mohamed Salah ne Sadio Mane balina kaŋŋambe controversy eziri wakati awo butakwatagana buli omu yeyagalizanga yekka weekanga nti omupiira Salah singa yandibadde aguwa Mane ateebe goolo asalawo yeeko yeemalirire weekanga nga omupiira ogwo agukubye bweru eyandibadde goolo ng'akoledde munne ne bateeba omupiira guno ogwabaddewo wakati wa Liverpool ne Madrid wenkugambira nti suubira comeback yonna
Liverpool bagikubye goal ezimenya amateeka goal zasukkiridde wankubadde gye buvuddeko yagenda ewa Barcelona Porto kubanga ayikolawo entiisa bwebanga nasanze club yafa ba Chelsea kuno gusalawo kyamaanyi ogwa nokuba abantu tuli ku knockout wosumagira goal nze walo omu kwenadi njogerako naina ngamatizo goal na dala dachikanga ziwe. Journalism department is devoted to the practice. It is hands-on to every participant and backed by the well-stocked studios of Royal FM and Amarillo TV. The department has fed the group of practice with outstanding personnels backed by professionals in the practice, and it is seen from the products of the different students. Take a glance at every sector. The Royal FM has all the required machines and personnel to release a well-backed student. The Amarillo TV now has some of the most competitive programs in the media world. It is Mutesa One Royal University Journalism Department. Nkulisayo nnyo mu bulango bw'abaffe eno MRU TV program akanya ada sports penalty tubeerawa ebyemizannyo ebyenjawulo ennyota y'ebyemizannyo enkalamata y'ebyemizannyo natugenda maaso n'okubanga tugikumalako kuba tutandikira ddala week webetandikidde paka no wetu ate tubanga tukuteekateeka oba tunanga ebyemizannyo ebinabanga bikuyisa mu weekend wetugende mu bulango bw'abaffe tubaye tugenda mu mpaka za English Premier League jukira nti mpaka zino nate azigenda kubanga ziddamu okutojera amanyi egenda kubanga etunka ne Spurs amupira gwenda kubanga vaawo mpita ujukira nti Mourinho abasajja bano yabakwatako mukaga kwemu asobingi bye tugenda kubanga tugenda amaso n'okubanga tutunulira naye kunako olw'omukaga saa zigenda kubeera 8 n'ekitundu Manchester City egenda kubanga ekyaza Leeds omupiira ogugenda kubeera ku the Etihad Stadium Manchester egenda maaso n'okubanga ekyaliza empiira atutunulira abatendesi babiri abasinga okubanga bazanya omupiira ogusinga okubanga gutuwoomera kangamba omupiira ogwo ogwakasubi nabulagala njogera ku musajja mu Argentina Marcelo Bielsa ne Pep Guardiola isala asuubira nti omupiira guno gunaatubawa nnyo fe abagenda okubanga bagunyumirwa naddala nga Kevin De Bruyne ali ku fomu ey'amaanyi kati fomu etagambika yagenda maaso n'okubanga teeba goals 2 omupiira 2 egy'omuddiringanwa Leeds atuze mu mpira guno era nga be bamu kwaba besowoddeyo okubanga batwala omutebi wa Manchester City gwe bagamba nti bagenda kubanga bazandagano ebujja season bw'enaba nga eweddeko Argentina Sergio Leonel Kun Aguero. Ivan, omupiira guno ogulaba otya onaasuubira Manchester City okubanga esanga obuzibu okubanga ekuba Leeds? Automatically nsuubira Man City okuba Leeds. Why? Because obanga otunudde Man City kati eri ku form timu eberi ku form ate no season yayo subira Man City season ntwali kuponga bibiri kuba otunya ne De Bruyne ayina ekintu China bakita acceleration kitegeeza omusambi okubanga okola ebintu oli watakusubira kwa ati kukikola kuba oba ku training omupiira kocha ina wagamba ano dribbling anto dribbling ne Kevin De Bruyne ayina wa dribbling omupiira ate omusubira kwa ati good dribbling. So nze manyi nti Kevin De Bruyne waba ku kisaawe omupiira guno Man City yaguwangula era Kevin De Bruyne ajaba wankizo nnyo omupiira guno asasuubira nange Manchester City naddala nga erabikanga ekimeza kati eresa abali mu kifo ekyokubiri obubonero buli 14 awolabira ddala nga ekubye gaapu yamansuubira kubanga nasumagira mu kintu alist yakola amaline nga Man City basobola kubanga bamukuba omupiira ku lunaku leero omukaaga zigenda kubeera ssaawa 11 wali ku the Anfield abanafa aba Liverpool bagenda kubanga bakyaza Aston Villa ajukira nti ono Aston Villa yabakwatako sabbiiti enamba season eno bajjukira omupiira ogwagga agozali 7-2 Aston Villa ejja mu kapiira kano nga of course playmaker waabwe abakambale nti gwe basinga okubanga basibirako ensonga Jack Grealish atagenda kusobola kubanga abeera ojjukira nti ayinamu obuvune so basanga obuzibu obw'amaanyi okubanga balina creativity eyo okubanga balisa Oli Watkins emipiira okubanga asobola okubanga batera emipiira mu katimba. William, omupiira guno ogulaba otya? Omupiira ogwo ngulaba ngwadde Liverpool olw'ensonga nti Liverpool eno yakubiddwa twagirabye yakubiddwa mu weekend kuba kati eyina Sechuwalinga
kujja mu best 4 nga kyeyina okukola erina kukozesa gino mikisa gyayo okubanga nayo eyingira Champions League kuba tulabye nti eri mu Champions League gyeri teyinaayo future fena kyetumanyi nti eri eringa yakoze eki eyavuddemu kati erina kudda ku kintu kimu edde ku Premier League emanye nti sigamba nti egenda muwangula ne wabula egenda kumalira mu bifo ebigenda okuzamba Champions League nze nina okukkiriza nti Liverpool egenda twala obuwanguzi bw'olunaku London Derby ku Selhurst Park Crystal Palace agenda kubanga ekyaza banafu aba Chelsea ajukire eno yabadde yakamala ekwatibwa omukono mulambira West Bromwich Albion yagikutte goals 5-2 ate bagenda kubana na mukadde muzeyi wa kazi Thiago Silva ali ku kibumba ajukira nti yaweebwa red card yeyo so subira mpira kuno kubanga oloza Crystal Palace n'abeerawo embeera ajeeteka ku Thomas Tuchel naddala nga abadde yakagenda maaso n'okubanga kuba mu mpira gw'ogusooka osubira okubanga banamukuba ogwokubiri ku nsonga eyo Chelsea nze kankireete nti Chelsea yo yayagala eweeyo gula omupiira bagujukube then egende mu Champions League ewangule poto olw'ensonga nti abazannyi abamu yali yabateeka katebe era siina kukkiriza kwonna nti Chelsea egenda kukuba omupiira olw'ensonga nti omwana gubeta Mason Mount ayimiridde ku foomu etagambika akuba emipiira emiwanvu baina nono mulenzi Jorginho Ferrofinha naye musajja muzibu nnyo makati awo baina nono omwana akwata midfield actually katumuyita na midfield Geno Picasso omwana Ngolo Kante agoba omupiira adduka lwakuba Chelsea kyekyalakinga bano aba finishing omupiira oguteeka mu katimba wekanga goolo tezivudde mu kitongole kiteebi bava nnyo mu kitongole ekizibizi ekyo bwebeto mu central defense be bateebe goolo za Chelsea kuba tugenda ne tulaba nti no Kai Havertz tabayambe kimala bamugule essente za buwanana okumujja mu Leipzig ye Germany naye talina kyakoze eki tuyirabako timu Vana naye talina kyayambe timu ya Chelsea ng'ate eri mu Leipzig abadde musajja w'amaanyi nnyo kati nze nina okukkiriza nti Chelsea ejja twala obuwanguzi bw'olwo olunaku akunaku olwa Sunday Burnley ejja kubanga ekyaza banafu aba Newcastle asaazi ejja kubeera munana tugende ku mupiira oguyinza okubanga gukwata kano nkayite kasiki ng'embaga tennaba kubaawo West Ham ejja kubanga ekyaza Leicester City ku ssaawa zigenda kubeera 10 n'eddakiika 5 tulaba nga West Ham eri mu kifo ekyokuna ku bubonero 5-2 egenda kubanga etunka ne Leicester abali ku bubonero 5-6 so West Ham David Moyes atandise okubanga ateekawo essuubi ly'abagizi ba West Ham tyanezeza okubatwala mpaka za UEFA Champions League n'okubanga wangula emipiira sometimes gyetwewuunya n'okubanga bafunira obubonero njukira ddala akabonero ke yafuna club ya Spurs omupiira ogwagwa 3-3 wano George abadde yakamala okuba Wolves agozadde 3-2 Michael Antonio Gerard Bowen basobodde okubanga basula omutindo gwabwe kubanga bayamba club ya West Ham okubanga ebayo n'akantu kemala nayo season eno awusuubira West Ham okubanga enateekawo embeera naddala ng'eri makagaya London Stadium embeera ngisuubira okubaawo wayinza obbaawo omupiira guyinza ogwavaawo mpitewo era nzikiriza nti ttiimu enavaayo okutwala omupiira ogw'olunaku olwaleero ogw'olunaku olwa weekend ejja kikola mu dakiika zisembayo era nze nja kutwala Leicester City kuba wantasobola kola nsobikozi mpira ajja kujja agujjeyo akusaa zigenda kubeera 12 n'ekitundu ekibanyi kyejja kuba nga kigwa n'amenvu eyaliko omutendesi wa Manchester United Portugal Jose Felix Mourinho agenda kubanga addayo eri bakamawe gye bamutwalanga n'endabugisi mufungize weyajja yabakwata ku Old Trafford yabalumba n'abakuba gozi ali 6-1 namala natugamba nti yabadde yagambye da Davinson Sanchez nga bakyali mu kasenge nti batuuka mu kisaawa akole ku kya penalty kuba yali asuubiza okubanga anyuka ne goal so Sanchez yakola penalty eyo amujjuka Bruno Fernandes n'ateeka omupiira mu katimba Mourinho n'atandika ogugwe 1 2 3 paka ku 6 so suubira nti oba Spurs enateekawo embeera once again okubanga Mourinho afuka omutendesi omu ku abo abatendesi okuba Manu kuba okufuna first league double ku Manchester United kuba Spurs tekikolangako ajukira nti Spurs banonya league double yaabwe eri Manu okuva mu mwaka gwa 1999 season eyo ya 1999 paka ku season ya 9 atejjukira nti ne Manu abakwangula omupiira gumu gwokka nga bakyalidde Spurs omupiira 8 December omupiira gwo baguwangula emubwerere Spurs yali kyakyaliza ku Wembley Stadium tukkirize tugaane ffenna teri ateyagaliza
naye maniyo bwebanga eri ewaka ekola bubi ddala ate kwawe ekolera ddala obulungi Jose Mourinho agenda kujja ne tactics ezikuba omutendesi wa tiimu ya Manchester United nti Jose Mourinho tumulabye ne mu weekend enewedde mu midweek yakoze amaliri game emu kyabadde yakoze amaliri ne Newcastle goal emu ku emu no biri gwawedde biri ate nga bamugase mu dakika ezikola ki ezisembayo kitegeeza kyekyo nti Jose Mourinho agenda kujja n'amaanyi alage abaali bakamabe nti ddala mwangoba naye ate nkyabasinga kiki kinene mpozi ekigenda omukosaawo omuzannyo ono gwe bayita Stone bw'anaaba nga takomyewo ng'akyali ku buvune kijja mukosaamu naye nze ndi sure nti Harry Kane waali ajabba kuba eggoolo nange bayinda kugamba tutundeko nnyo ku performance y'abazannyi bano ababiri ojja kutundira Harry Kane essaayo nti ali ku goals 19 ne Bruno Fernandes ali ku goals 16 ate nga ne mu bya assist bayimiridde bubi kuba Harry Kane kusayina alina assist 13 ate Bruno aliko assist 11 asimanyi nti omupiira guno kujja kubanga guwangulwa okusinzira ku performance y'abasajja bano saga nnyo kyesibeko akubanga tiimu bana abasambi abangi nnyo sawa inanga sobola kubanga akutemula abo obanga osumagiridde ng'okutte nnyo Fernandes Rashford asobola kubanga akutemula newankubadde nga Anthony Martial atumumanya atera okubanga avimbiramu emipiira eminene atera osanga Spurs eno n'agibonereza nasanga Chelsea n'agikuba ali ku buvune essaawa eno siraba nnyo musambi wa Ntomo oyo atera okuba game changer mu n'ava aba Spurs. Addison nze ndowooza omupiira ogwo Spurs egenda osinga okusanya ennyo pressure ku Man U lwaki saawa eno abanga Harry Kane ali ku form because Harry Kane ye choino manya mu dakika yonna ajja kukuba goal era omupiira ogwo nze nganze njaguwa Spurs kubanga Harry Kane wabanga ali ku kisaawe sisuubira Man U kuba Spurs. Okay. Akusawa zigenda kubeera 3 olunaku olwa Sunday waliko Bramall Lane Sheffield United jakuba ekinyaza banafa aba Arsenal jukira nti Sheffield bano chochera betegekera championship kubanga tugenda kubanga tusamba mpira agwa moto olwo gwa 3-2 abala bagenda kuba basamba gwa 3-1 abala basatu naye yo kweje mipira jona nga inamu obonero 14 era nga yeri ku ntobo y'ekimeza mu kifo kya 20 chendo zan Sheffield kati kigenda n'osingo jjukubya emipiira paka season wena gwerako tekyo kuba nti omutendesi wabo abadde asinga okubanga abategeera obulungi ku Swauda omulimu gwe yagusuulawo ne basikisa Paul Heckingbottom kiba kizibu nnyo omutendesi okujja ku ttiimu nga evuya ne mumusubira okubanga agibbulula okujijja matiga gyeberimu mu magwa nga tafunye ku nsimbi zigula basambi asuubira nti Sheffield ku bubi bweriko newankubadde nti Arsenal mubi tumumanyi nti Mikel Arteta ali inconsistent atera kubanga wangula mipiira gyamudiringanwa kuba abadde yakamala Georges okuba Liverpool yakoze amaliri kati ato ichinzo ko nsanti akwata Sheffield 5 ate najja mu midweek nakola amaliri aso subira mupira guno tyabo genda kubanga ogulaba naye nina mu credit jenzo kuba kuwanga mpatimu ya Arsenal abo batunulira on scale kuba bolaba Aubameyang notunulira Nicolas Pepe notunulira Alexander Lacazette nti wabateka ku minzani n'abasambi bano ba Mark Godric aba Sanderberg aba Lundstram olabanga Arsenal minzani yonzikirako kewawe aso semanyo ba mu mutuma omupiira guno nenda banga Arsenal ali mu bigere bituufu era okubanga wangula omupiira guno newankubadde nga omusajja gwe badde basinga okubanga bayimirirako Martin Odegaard ayinamu obuvune tumusubira okubanga akomawo omwezi guno nga guli makati awo otulaze nti okwempeyaringa musambi ku musambi Arsenal eri far better than Sheffield nze nina okukkiriza ti Mark Godric ye musajja ajja kulumba buli kaseera bajja kukuba eggoolo era singa Arsenal enegeza kuzanyisa ono kanze kamuyitire kibulamu waabwe David Luiz mu baaka musajja ayase chupa ajja kuba Mark Godric mu ntabwe bafune penalty era nze nzikiriza nti buno obutiimu obuddayo bo bugamba nzirayo n'omuntu era kajja teekawo embeera ey'amaanyi kayinza n'okwekanga omupiira ogwo gugenze 1-0 nga Arsenal bagikubye naye ekirungi ekiriwo nti David Luiz ono mulwadde yafunamuko obuvune ajja kubanga koma omwezi gw'okutaano nga gutandika just wakuba nti
Kerantiane tajja kubeerawo kutumanye ngejja tambula mu kanamba 3 kati sane tubikwasa Cedric Soares Arsenal kubanga batambula n'embeera eyo Ivo ompira guno ogulaba otya Sheffield ne Arsenal ompira gwa Arsenal nago gujja bamu gwa mpitewo era ompira guno nze embira nyingi tunulidde wakati wa bakochi bano kocha anasinga munno okuba n'obwongo okusengeka timu yajja okuva n'omupiira naye obuzibu obuliwo ku Arsenal ina obuzibu bumu ina abasajja bano bapepe bapepe ajja n'ababaza n'ozambalaba naye pepe tajja kujja kuwe results zorowooza omusajja so okuwa results mu Arsenal gwendaba yandi badabumiyanga oba Lacazette ate Lacazette ebiseera ebisinga ate nanyo okudisappointinga twalabye n'omupiira gwa Europe oguwedde asigaza one man to beat pira na back post kiraba so kati n'omupiira ate bana abasajja kasaba kufuna mu chance manya okoze ki akasaba kuteba mu golo neweberemu okugizaawo tekiba kyangu so omupiira guno nkusuubira okuba mu bampitewo era anawangula omupiira ogwo ajja kuwangula golo ng'emu ku 0 ate nsuubira Arsenal oguwangula nekumbiranye tugendeko mu ggwanga ery'aba Spain waliyo empaka za Eli Clasica oba abasinga gye bayita Eli Clasico guno guba mupiira gwa vampitewo eri bannakinku eri ba champion beeyo Real Madrid ku Alfredo de Stefano egenda kubanga ekyaza Barcelona omutendesi referee Mateo Lahoz yagenda okubanga adda mu makati g'omupiira ogwo ejjukira nti Madrid abawangudde empiira gyabwe egisembyeyo nga basinkana kirabi naffe aba Barcelona Real Madrid bakaluzinga mu mpiira gumu mu mpiira 19 gye bakabasembayo kubanga bazanya mpaka za La Liga ojjukira Levante yabakwata goals zali 2-1 ate ne Barcelona esaino bakawangula empiira 9 egy'omudiringano nga bakyadde so labira ddala nga omupiira guno gugenda kubanga si mwangu naddala nga tulaba Lionel Andres Messi da Paul Gakostini nga ali ku form gye tugamba nti wano Messi tumutegerera obulungi kubesa eno banga bakasambako empiira 29 Messi gwe tumanyi obulungi nga akagenda maaso n'okubanga atebamu agozi 23 so nene akoze nnyo okuteeba okusinga okola assist kubanga Messi esaina ali ku assist aziri 8 aso Messi twade twakamalero okumulaba nga atakuluza klabu aba Barcelona Juzi backsembe ku baklabu y'abanafe badde Valladolid nga bagikuba omupiira goli abadde emu ku bwerere ate tujja mu mupiira guno nga Barcelona batandise okulingiza ekimeeza kuba bali mu mugongo gwa Atletico akabonero kamujjukira nti Atletico abali kubonero kagamu mukaaga Barcelona eri nkukagamu butaano ate Madrid bali mu kyakusatu kubonero kagamu busatu osubira omupiira guno kubanga gunaleetawo nnyo embeera ey'amaanyi nga Madrid bajja mu kapiira kano nga ba senior players baabwe bebasinga okubanga bayimirirako ku mupiira nga guno kuba guno omupiira ekyamazima guba gava ompitewo Sergio Ramos Garcia ataliiwo Rafael Varane ataliiwo Dani Carvajal ataliiwo so simanyi omupiira guno kyabogenda ne Eden Hazard naye nga taliiwo so ate nga Barcelona yo eragira ddala nti ba senior players be bayimirirako ebiseera ebisinga webali Sergio Busquets wali Lionel Messi wali so suubira Jordi Alba bonna webali osuubira otya omupiira guno ogwanga ogulaba onaasuubira Madrid okubanga eddamu ekola ekintu kyekimu kyeyakola ku Camp Nou newangula omupiira guno goals 3-1 Ivo sirowooza Madrid kuddamu kintu kino kuba empiira egimu obanga ogitunulira wakyo bayita seniority mu mupiira nti timu ki esingamu ba superstars kati eno Eric Clasica obanga ogitunulidde Eric Clasica abasajja abagikola ebbanga eriwedde abadde Ronaldo ne Messi so ate nga Messi ayagalayo trophy okubanga agenda kuwumula omupiira so sisuubira Messi kola nsobi mupiira guno ate nga of which bajudde wabanga Busquets wali oyo Busquets tumanyi omusajja dictatinga tempo Barcelona yonna kwekola ki kwetambulira pesi kwabe ate ng'ennaku zino ali ku foomu ndowooza Addison omulaba Busquets ali ku foomu buli wabeera ku pesi ey'amaanyi ebyabikolanga ne bazavi we bali ba Iniesta so nze ndowooza nti Barcelona erina enkizo y'amaanyi nnyo okuwangula omupiira guno era ejja kuba golo nga 3 oba 4 William olina ekirowoozo nze ekirowoozo kyengenze nakyo sikiriziganyiza na bya mukulu Ivan mu mupiira tumanyi nti asinga chance anaaba ne chance yajja okutwala naye ngoberedde lefali agenda okuba Mateo Lahoz emipiira gyasinze okugenda nga afuuwa
wano tulaba omupiira ogwali wakati wa Leipzig ne Manchester United nga Leipzig ekwata Manchester United goal 3-2 era lefali oyo yali masekati w'omupiira ogwo eyali ewaka yatwala obuwanguzi kiki kyenkugamba mu ekyo nze ndaba nga Real Madrid eri better than Barcelona naddala omuzannyo ono kali Mustafa Benzema ali ku fomu etagambika buli kadde aba anoonya goal ate nga azikola ki aziteeba kati bw'ogattako ono Casemiro nojja ogattako ono mu Croatia gwe bayita Luka Modric ate kisukka era ngenze n'obuwanguzi bwa Real Madrid goal 2-1 oba 1-0. Okay. Anjagala kuiseko kati nnyo mpira gigenda kubanga gibeera mu gwanga nafa aba Italy eja Italian Serie A apame eja kubanga echaza AC Milan mpira ogujja kubeera ku lunaku lwa Saturday saa zigenda kubeera mu ya kawungezi ate ku lunaku lwa Sunday Inter Milan da table leaders akuba Inter Milan bebakulembedde ekimeza ku bwenero 7-1 AC Milan bali mu kifo kya kubiri ate Juventus bali mu kifo kya kusatu Atalanta kyakuna Napoli mu kifo ekyokutaano Juventus eja kubanga echaza gyenno wa kusawa 10 ate Sampdoria ne Napoli Juventus ndoza tukirize ekikopo kiganye kuba nalabyo omutendesi Andrea Pirlo ngagamba kirabika natandika bubi ninaye ensobize nakolamu awo makati kubanga bakasamba kempira bimwenda asatu definitely ne olabira ddala nga Inter Milan Antonio Conte ekikopo akulita nakyo. Okay, mu German Bundesliga RB Leipzig egenda kubanga kyali awa Bremen kyendowooza nti omutendesi Julian Nagelsmann ayimiridde mu kaseera akatuufu ajja kubanga akima omupiira ogwo kwawe. Eintracht Frankfurt ejja kuba ekyaza Wolfsburg. Bayern Munich nga yakamala okubanga ekubwa abanaffe aba Paris Saint-Germain ejja kubanga ekubira Union Berlin omwayo ate Stuttgart ejja kubanga egala ne Borussia Dortmund. Ebiseera ebisinga mbasagala kuva wano nga sitegeezezza balungi bali ku Mario TV transfer speculations ani gwe ba timu ye gwe ba ayisubira okubanga ereeta ani gwe tusubira okubanga agenda simanye bamwina transfers emu 2 nga tusibula. Transfers mu mawulire aga transfer windows tuulira engambo oba kazite rumors nti Eden Hazard ayagala okudda ewaka kuba tulabanga Eden Hazard omupiira gudaladala ekyamazima guganye mu Real Madrid. Eden Hazard bwe yalinga mu Chelsea omupiira ye yalinga superstar wa Chelsea nga byonna ye taata ye maama naye eraze amagezi gendaba Chelsea singa befunye Eden Hazard o lone striker asobola okugiteeka weekola ki weeyagala then ne bata Timo Werner kuba Timo Werner tukkirize tugaane ebibi ebikoze eki biganye yesebo yoyo yekanze gwe mbadde n'akafuna agenda okujja mu Chelsea nawulidde nti agenda kubanga agulibwa obukadde Chelsea yatadde obukadde 6 okubanga emujjayo obwa euro okujja mu Madrid. Eden Hazard Addison nja kuongeza ku nsonga ya mukulu William kwa speculation Hazard yabadde asinga ennyo kwati okubamba Eden Hazard nange nja kulowooza nti ekyokudeeka kijja muyamba kubanga eri mu Madrid tekiganye bamuwa shot 7 emulenyo okweyambya ino gikola ki ogikoleramu ate nga tumanyi nti omusajja yali agiina Cristiano Ronaldo osinza mwogererako kuba buli kimu yakikoleresa ebirabye wangudde biki kiraba so ndowooza Eden Hazard akomewo eka awangula ebikopo ebirala. Okay. Leeds United abagamba nti nabo bandyagwaniza okubanga basayininga omutebi wa Manchester City agenda okubanga ateebwa mu summer oba season ng'eweddeko Sergio Aguero ate Chelsea nabo bagamba nti Ousmane Dembele awandwadde ono ali mu club nafa Barcelona nti bandi mulowoozezaako Chelsea nze manyi omugagga waayo sometimes bamusiba n'ebicupuli Roman Abramovich akubanga ayagala nnyo okuleeta buli kimu mu ttiimu ye kuba ndabira ddala ng'obukadde 7 bwe bagula Kai Havertz abwalite bumujamu naye katulinde tulabe akuba Barcelona nabo bakyali mu nteesaganya okubanga omusambi ono abamwongera endagaano empya. Edinson Cavani essaawa yonna kigambibwa nti ayinza okubanga yabulira club ya Manchester United anadde eka mu Boca Juniors oba nagenda mu Argentina jukira n'omwana mu Uruguay nagenda mu Argentina mu Boca Juniors jukira nti Cavani tebamuwadde nnyo playing time anakubadde nti ono omusajja mukulu aliigi gye yajjamu yabyamaanyi baana bakakalukana si eri liigi eyo kakeeka ey'omwana fa Bufalansa gye bayita Farmers League kuba yasanga ngaawo kiwedde n'ateeka omupiira mu katimba so alinamu obuvune so ono namukadde ono ebintu birabika okubanga bimwokyeza ate ne Kylian Mbappe Rotini yagambye nti tajja kubanga azza bujja ndagaano ye kuba nafa ba PSG of course tomunenya kubanga tewali kyataba wangulidde ate of which kijja kubanga kisukka
nti senga PSG wangula empaka za UEFA Champions League campaign eno osuubira Mbappe kubanga atambula mu kubanga Madrid emulowoozaako awo ate Zinedine Zidane kubanga ekisinga okubanga kitwala abazannyi bano ku clubs ez'enjawulo ayenkolegana y'omusambi n'omutendesi kyovola nti sometimes waliwo abatendesi gwe bawa omulimu omusambi omu n'ayoyizaawo okugenda naye bw'oba olaba nga enkolegana eriwo wakati wa Zidane ne Mbappe y'amaanyi weekengeramuko ate ng'olaba Madrid ebadde emaze kumpi ebutale nga bubiri nga tesaasaanya nnyo wabula esindika bano ku loan so yategeeza dda nga bw'ejja okutunda Odegaard oba Ceballos esobole okuba nga ekuŋŋaanya ssente ezinaleeta Erling Braut Haaland oba either Kylian Mbappe Lottin. Okyali ku MRU TV Kadnyala Sports Penalty tubadde tumenyamenya bya mizannyo ebyenjawulo mbadde ne Ivo ne William akambasabe Ivo obeereko ebigambo nga 2-3 byolekera mulungi abadde atulaba era atuwuliriza. Abalungi abatulaba n'abatuliza ku TV eno ya MRU TV twebaza okwerekereza ne mutuwa akadde kano era nenebaza omutesitesi Addison ne bannange bano betubali nabo ku programu eno era nembebaza olw'obugumiikiriza n'obudde bwe mutuwadde osibe bulungi. William nange sijja kwawukanako nga munnange Ivan neyongera okwebaza omutesitesi wa programu eno atuwadde akadde n'atukyaza bangi agadde okubeera wano naye sirwa kuba nti tebaagala naye olw'obusobozi obubeerawo nti bino ebintu bigobere bya programu olina kuba nga oyise mu makubo matuufu ate era sinema kutwala mukisa guno munnange owessaza munnange kozi saza ki Bulemeezi ya munnange nnyo mwagala nnyo akuba agenda n'atulabuulira nti ono muzanyi yava mu Bulemeezi yavaawa era atuuse wano nange era ku side yange yegomba munnange ntuuse ku fayina emirundi 9 mpanguddeko emirundi 4 nga ne ku luno ogwedde nakubye ow'ebuddu namukutte 3 bale Chelsea yakikoze ndi musajja ow'eggomba nate tusinkane omulundi ogunaddako. Okay. Nange nenjagala okubanga ngata eddoboozi ku baganda bange bano kubanga nkwebaza okubanga weekumidde ku MRU TV program tubadde mu byamizannyo Canada Sports Penalty. Nange nenjagala okubanga mbebaza Ivone William olwokubanga mwasobodde okubanga muddamu request yaffe kubanga tetugamba tetwogeza bwogeza bigambo nti jangu naye nga wagambye tuba n'enteekateeka ez'enjawulo ne mutanswaza ate oba ne mujja nga mwetikidde ddala bannabyamizannyo omugugu omungi bwe mutyo gwe muleese etwedde ne lye muleese kuba mugabanye naffe ebyemizannyo akuba buli woyogerako n'abantu ab'enjawulo obaako ekyama nti ogenda maaso n'okubanga oyiga. Okay. Anjagala okubanga mbebaza ate era ne mbagaliza birungi byereere nembajjukiza nti muyiteko masinzizo abadvent enkya abayisiramu babaddeyo leero abakatuliki newankubadde nga abaddewo ebizibuzibu tugenda maaso n'okubanga tubakubagiza asalo nnyo ekya Dr. Cyprian Kizitolwanga yavudde mu bulamu bw'ensi eno naye n'abaprotestant n'amadini amalala atujjukire okuba nga tugenda nga twebaza omutonzi bingi byakoze kuba sayino twogera naye waliwo n'abayinza obutasula si bwe kiri mbagaliza birungi byereere Wangala Ssaabasajja Kabaka. Akanya, the Sports Penalty.